Kansoke manyumizeo akabozo waka story kamuru na kuwale ronga sinaba kubawa story jenzize na yu kubanga amba korela. Abanji kumwe mubadenga mungu pila ama simu olusi nga mungu texting nga mungu amba viki. Lwaki wicheno yona okoze ba tiktokers. Abudu wachi nango bolu munda viengo voli yao in music industry teinache wa gamba. Muna inange nengamba kansoke mba switching kumba zebali. Anyway, akansulia nti mulibulu unji mweba lenyoba queens neva kings aba subscribing ono kuwanda boy Eugene kufike exclusive. We appreciate yomulimo gwe mukola anda. Tetuja komoko. Na bagamba story wejira wetujikole. Leo bachiro ba misana nzikiriza kwa njuli. Aba nafe ba itaba Ronnie and Sons basa angi wachileka Kamuri Road. Aba kutusako obu mobo mulembo obu kubwa emberenge. Obu mobo mulembo obu saye binyewa. Ateranga bwala isa ateranga buli original. 0759100049 aye contact ya werango solo kubango jiraba wansi neba nafa abalala bebaita aba first grade designs basangibwa kusarama road anawa kutusa ke byambale birunji nkale onakula lero nzize ne stories zinonga za ba TikTok era still ezimu ku couples ezize ku TikTok nezi breaking up mu relationships abwe nga ababiri atera ne mubanji nga mu public oba mu mwe bafanzi babwe nga zagaano okukwatayo akansokere ku mwami ogola bayiga Sharif erange naku zino mumulaba nnyo ane mwana mwala Brisha Kasho kosako ne mwana mulenzi Prince Jaka erango ono nabagamba onakulumu nja kumujjako exclusive interview ambulire butyabo yajja okolagana n'abantu bano okusinzira nganze abwe mbalabe era abwe mbamanyi kale kyo si kye kyandese nzize ku mulamwa anti kapo ya mwana mulenzo yo Yiga Sharif ne mwana mwala gwe baita Trisha wa Sharif bale magana kapo yawe kitufu abajileta nene mugano ja appreciatinga era oluvanyuma lw'okubanga mwe ba fans oba abawagizi ababa following abaina big following ku TikTok accounts zawe naye ate mwe mwagana nnyo ekintu kino ekyokuberanga baba serving oba baba entertaining nga nga couples so ayo kapo nga njivude ko katude ku kape ndala ya mwana mlenzi Israel ne yomu ku bantu abaina a big following ku TikTok eranga ono yali azanya oba aba entertaininga ne mwana mola gwe baita Shame erinya manyiko limu lya Shame research awo yakomi muna asonywa so mwana mlenzi Israel yajane yali atandise okubanga akola skits ze ne mwana muwalo yo gwe baita Shame era mwe ngaba fans ababa wagira ne mugano ku appreciate nga what they were doing by then naye atenga skits Israel zateka yo ngali yeka atenga mulaga nti muzagala nyo so anasarawo kuberanga omuntu oyo amuleka kawe ruba lugendo nga yali twala Masaka ya muleka muluera na gambo wae sinaje nkuongera ya abantu baganye so atenga tuvudde mu byakuba nti just mwe mwagano ku appreciating ache baba letera ku table oba ku screens za mwe ku tabs za mwe ku laptops za mwe echange awulo ku kapeno ya mwana mlenzi Israeli ne mwana mwala Shame nti boba ya ukana completely bali mu mukwano ogwaddala naye oluvanyuma mwana mlenzi Israel na datinga omuwala omulala gwali nakati ne wankubadde omuwala gwali nakati ate iye ate yagezezaako kumuleta mumwe abantu nti amubagazi saberengo lishembo yali akikoze nti yali amutuletedde ku table ku tab ku simu oba ku computer yo oberenga onyumirwa ne kigana kati ono omwala omulala gwe yafuna ayete yasobola genda maso na kubanga amutwanjulira bwenzira yo kati ninyo kuyiga Sharif of course skits zo esa tukumukage za sokanga zanya no mwalo ono amanyidwa nga Terisha azali nga zikola nayo oluvanyuma Terisha ndoza ye yakisusa esha Yiga Sharif muganda wange yonaji oli tompisa tompita mububi la imin tonkwata bubi so onakola lero ndoza nina eshenja ulo chengendo kubanga mbanjulira sikirala nina mwana obuwala aina cheyekoledde ali wa talented njagala tubulire kubizibu ebiretera abantu bano okubanga baukana atena mwe lwaki abantu temu appreciating kale kano ka moment baka session ketuzeko kati ndi kufuna ndowoza za abantu mumalowoza gatali gange yes mbeba zokubera ngamuwagira wa no wonder boy UG
Yes, mkola shamani wa mikwano onayogera kona mwewa mwita ime love. Yes, eo nsonga, nsonga letedewa na wagala na wabido kwa ukana. Teweri ndala okusinzi ila kupetulaba. Nebize bibela o, bana wagala na dala wabela kutiktoko. Baba wanyo endorsement inga zino. Baba wade sent okukola challenge. One of the challenges is wadazi hitting around. So, zino sent solo kwa ula abagala nanga mwena mwemubele mubilaba sente za ula nyaba ntune wabanga mtute mwagala nanga just mkwano go ayen so kwa yange ngaze imelavu wano nga wakugambie wano kuwanda boy Eugene Vicky exclusive bigambo vyo ulide munange tebivude munze era sinze mbivu nanyizibu wako na oli wadembo kuwa ayen so nga yo through comment nenga bambi kusabu nteleko ka like akuvidye nonsabu kan sharing leko nemuno umugambe nti ataginga abantu bano betuogeddeko imelavu akugambye kitufu kiri nti bano bafuna endorsements oba obusente sente obo actually sigenda bita obusente sente akozi we bafude kibali sente ezo aiziva mu bantu katugambe ba artists abo a video challenges zemula babayimbye bisere bisinga baba waya akasente akasamsamu okusolo kubanga bakola oluyimbo lokati gwe then no lwegomba no yagala okole challenge o breaking a olichi aba yakoze nti ofuko wakabyo musinga that's why babera batekeddwa okuba kye baba waffe wano kye twagonza gonza mne tukiyita endorsements kale byonna bifunira wano ku Wonder Boy Yugi anekuvika exclusive eyo ndoza yo muntu banange kati mkwanjulira program zola munna ku Vicky exclusive ya YouTube channel ngolino muwelezao Priscilla Suvili omukwano ngambera ne Vicky genius the songwriter gowe naye agalo kuzulira omuntu kuzulira omwagarao totally sure of him or her oba omudautinga jangu go in on your YouTube and type VIC Vicky exclusive tumukuzulire fake tugatula ke tugata elake twaula abana tukuzulira choyagala okumanya share like comment okonene kade tis akwagala nengire yo kubiringa kubusa busa akati tsaponha yeba bambusa busa te bamusi bako anonye gwakiridizamu nyabo katusubiro ulira linda ko okuriya kitingo kubulira omwamyo nensonga zo.